enakusa omwezi abiri mwenda omwezi kuliba gwakuna KASSIM OUMA na yaliko na ntemegwa omuzanyo gw'ebikonde munsi yonna agenda kubanga atayambalagana ne Moses Ggolola of Uganda era wetogerera OUMA agenze mu ggwanga erya Bugirimaani okwongera okwetegekera empaka zino. KASSIM OUMA the dream yaliko na ntamegwa omuzanyo gw'ebikonde munsi yonna mu mutendera gwa pro mu buzito bwa junior middleweight ku musipi ogwa IBF mwagwa 2025 wa kwambalagana ne Ggolola Moses of Uganda gira kusomwe sabiri mwenda omwezo gwokuna. But I never had to fight for Ugandans. As much as I love you guys, it's another dream to fight here for Ugandans. Mwondabe konga mbuka bukanze mwano msami yona mbuka buka baby kunda yocha wamazo kutendekebwa onakuruwa lero akakasize gwanga ngabwa yolekere gwanga ya German okuongero kwete kateka wane wakawa nunji nyonja gala wanyo ya lwen kula wenti training na yekate akawo kali yake German ngenda kudayengo ngo tebubala ngabutiti nyonyo ngabwe nkubwe mfumo wabwe bubate bubale ngabiri kati obugumyo mubiri ngenda kudayomba kule lako nkule lako Ggolola agenda temeteme ebiti wano kubate kati bonabe ya menyamu nti wanyo kumulire mele yeko mkazi wa yafumba ate mkazi wa mwanyi nazi so I don't wanna be interacting that so kamulekewa mfumbile chungache zangenendi ebiti nja kuma wano mkome leo mlete lebebe lunolwe rwana lwe olugendo kusoka mubyafayo mu gwanga Uganda kumtendera gwa professional bucha ayingire nwane zensimbi mwagwa 1999 ngalutumidwa Rambo in Kampala era nga jukirwa nnyo obutaluwano lwano lwalino okubeerawo nga biri mukaga December wakati we n'omuna Kenya Layton Okwiri ngagamba kino kya mwongera obusungu atutegezeza nti dictionary y'ebikonde mu gwanga Uganda nalabula abo bonna abamusaba omulina yaliko captain wa timu y'eggwanga y'ebikonde Shadi Humusa Bwoji nti ajja kuba ku bonna wabula basabye batunulira omusipi gw'ensi yonna badde saagala kulumba nnyo kubanga kozi guno kyemmanyi muzanyo naye ate business bana okay. Imulekerawo okwekyanga obudde bwammwe bwaggwako twabawo obudde obumala twaba wa respect malera nchi aba wa respect nga bakulu bange era abakyali muzanyo cause ke kaseera mfuke ba divisor erife abazanyo muzanyo guno but ringi mwandi jeso nyiwe kuba tugenda baku batu batte eno degree ya bikonde jimula ba degree je twakasemba okufuna mu Uganda twagala degree ndalamba weleza message bachali bange semu ju animo twagala championship of the world Shadi Musa. All those boys, Kasuja Henry, all those boys, Mexico, and all of the all others, man, you guys fight hard and bring us a championship. Tuswala, Uganda, tuswala. Tuswala, miaka 11 tunakuangula msipu wansi yonayona. Nagendo guangula, nga tuwezae 15, kare tuwa yangu wako kwa naika 11, we don't have any. So, muzukire mba na Uganda, badogo bange muzukire mkule, mbe mkusaba anze, mkubewa fala, mjem tuletilo msipu wansi yonayona. So, nzinaba gamba, njaka kwela world champion. Nga sinzira wa Uganda nga KASSIM OUMA wabagambi kitwagala okwera ne world champion nga bali wa Uganda challenges eko ku speed jamani ne right number de siri mu Uganda so njagala nkwate ku title yensi yonna nga ndi Uganda ino okwenganga abakabi okusoka kubera nti natembera dalo wakabi wangira mbade ngambi kola kuva wansi yanze maini no bikola atempite ongera KASSIM achogedde tuino okulala ki but tunolide midali ejoba MCP eje milene story uri anti ken de Mexico agenda kulwana gwe jangubuzi kubanga ekyokola nkimanyi era ndi rero kuba omuzajjo ono mukongo gwe ngenda okulwana naye nga kuzo mwezi abiri mwenda ogwokuna omutegesi w'olulwana luno nga yiwa step by step boxing promotion Salongo Eddie Gombia ayogedde ku nteekateeka MK oli mu myaka gyaffe gyennyini gyetulaba nti eje mizanyo egyo gy'owulira ogamba nti ogyo olina okufaako event eno yaffe y'Abannayuganda n'abalala bwenna abazze bamba palamenti mujje muwagire abantu bano KASSIM OUMA the dream y'omu ku Bannayuganda abenyumirizibwamu ennyo mu muzanyo gw'ebikonde nga munwana na musanvu awangudde 29 nga 18 ku zo za bikonde tonziriranga amaliriga mulundi gumu songa akubiddwa emirundi 16 nga teye Ggolola Moses of Uganda gwagenda okutunkana ye yasokera muzanyo gw'ebikonde okudda mu nsamba gere era ng'olulwana lulwasembayo mu bikonde lwaliwo mu 2016 nga wangula Saidi Chako pasta ngenze German nsabire sala zonna ngenze mujimuna zenika kolena.